bwe manvuddeko ku nnono beera njagala akayimba kagamba byonna bye mwagala kola mubikole naye temuzijukiza lockdown. Yayimba kana kayimba fumita emboozi iwe empere kineesimisa munange omuntu bwandootako bw'abanga teyalose kibi omanya ayinza okuloota nga togiza omutuga so yalose tuli mu studio. That's not a bad dream. It's not a bad dream. Keep dreaming. We should have dreams. I'm just honored that I'm in somebody's dream, you know. Let's see what the future holds. About alien skin, ogamono toto wa ghetto no yakubwe nnyo. Yeah, I think he's a talented young man. Give him a chance. A deserving a chance. Fena tukula. Abamu twali babanda na nnyo n'okusukaawo naye ensi yatuwa chance. Ne tetujajinga si nti wabulayo abatujajinga, no, abatujajinga baaliyo naye n'abatuwa chance. Nze gwolaba bampazi second chance nga bammeka bannange. So tu transforminga ne tukula, you know, bw'obeera omuto okola ng'omuto, bw'okula n'okola ng'omukulu. So lwaki weewuunya ng'omuto akoze ng'omuto? Kiyinza okuba kikiri acceptable sometimes, naye it's good to give chance, not to dismiss. Naddala kati ffe batoto ba ghetto oveeyo tebamanyi omwana wa ghetto ajjaawo tomanyi waka gyakulidde, tomanyi na gyayise kutuukawo naye n'atuukawo just nti atuusaawo bandowooza a deserving a chance. Bw'aba anjagala kimpeesa ekitiibwa era nsanyuka nnyo. Magezi ki genyinza omuwa? Kopa ebirungi ku nze, ebibi obikyawe era obyewale, you know. At least nze artist omuto yenayena bwantunulira alaba olugendo, alaba Katonda mpadde omukisa n'embeerawo nasooka okubeera sitandooza nga nyina emyaka 19. Kagoma I was 20 years when I nakolera Kagoma. Kati giwiseeyo myaka 21. Nkoze ensobi nyingi nenkola n'ebirungi bingi. At least the example Joliaga kino Bobi yasuula wano kwega feba artists nze n'abalala bannange tulinga ekitabo okisomamu n'olaba. Abagezi batugamba experience is a good teacher, but nze mama wange yangambanga experience is a good teacher to a fool. Smart people learn from the mistakes of other people or the successes of other people, you know. So bwe ndaba bano ba artists abalala naddala ba ghetto youth nga bwe nakyogeddeko sometime nti nange neeraba emyaka nga 2 egiyise. So era bwe mba nyina chance okulivinga obulamu obwo oba okwadvising omwana ali myaka egyo mugamba nti nekubo ddungi nekubo kyamu, naye bamanye nti buli kyokola kati mu myaka gye mito kiyina effect mu maaso, olina kyoba ozimba kati. Naye ultimately mumuwe chance, is a talented young man, he deserves a chance. Tugenda zigabana, ngenda kuwa satu kale nze nkuwe 4, right? Kati nze nja kuwa oluyimba lwange olusooka playlist kubeera bwe tubeera mu motoka onakubayo akake no, that's how we enjoy. Nze akange asimanyi artist naye bakayita Soweto Say No to Apartheid. That's my first song. Nubian. Destiny Buju Banton. Then Magic. Madara Buju Banton. Akanga akalala Born in Africa original akafire rutaya. Obusibuna. Yes. Heal the World, Michael Jackson. That's somebody. Yeah. Enimero yo ku Buganga hamani basudde. Nyumirwa nnyo ennyimba za Eri Wamala. Collectively. Yeah. Wow. One Love Bob Marley naye n'ennyimba za Bob Marley ndala. Mpuliriza nnyo Non-Stop za Paul Kapero. Teziweddeeyo. Basi Dunia.
basudde. Because you're current president, First of all, ekibuuzo kya Firebase ngenda kusaba Nubian abakiddamu ekya April Fool's Day. Tumekinze sure tujja wano nga batugambye essaawa 5 ne tumekinze sure zimala kuyita 6. Naffe tubeere sure nti si April Fool's Day. Kubanga nga bwe mutwesunga munaye naffe tubadde twesunze okwogerako nammwe. Era Devine Jona batugambye tugenda kwogerako nammwe. Naffe twesunze naye nga tugamba oba batulimbye. So tuli basanyufu okwogerako nammwe. Banamawulire nze simanyi munamawulire nti ono wa politics oba ki era mbasaba muleme kwawula bintu bino. Kubanga ekikoke kabadi koka kibakozesa okwawula ku nsonga ezikwatako. Bweyogera ku bbeeyi tojidde ku piki oba mu motoka oba something eyo bbeeyi y'amafuta. Bweyogera ku bbeeyi y'amafuta nga bagamba oyogera ku politics. Ogenda kuli ekyemisana leero. Bweyogera ku ssente ez'akawungo oba ez'omuceere ndi politics. So mulekerawo byawula. Buli kye twogerako kyogera ku bulamu bwaffe era ffe music waffe tumukozesa okwogera ku bitukwatako. Nubian about Firebase. Yeah, Firebase weeri. Ffe Firebase n'abalala gye bali bangi eyo. Era nga we twogerera wano, studios zibeera open. Everyone is open to come and work with us. Though industry yafunamu akatengo. Nti ogenda sanga ba artist abamu batyo oku associatinga naffe. Abamu batyo okujja ku Firebase okurecordinga bagamba wali emiwunyo mingi nnyo mwe mwafuuka ba politicians. Ffe tetuli ba politician, tuli bantu ba bulijjo. Just wakubanga nti politics atukwatako ng'abantu abalala. Naye nga Firebase weeri ba artist we bali n'abayimbi era bemuwulira ba Daxi ojja mulaba nga tatambula yekka era alina abalala batambula nabo. Osanga Zex birangirangi ojja musanga nga alina batambula nabo. Era mu abo batambula nabo nga era ba Daxi we batambulanga naffe. Ti mu abo era mwe mulimu emirandira gyaffe era mujalaba ba artist abapya nga bava mu abo. Era wonootunula mu video ojalaba yesito omupya naye nga otunula mu video ezedda ng'omulaba yali mwana muto. So Firebase yo esigala ekula era ekyasigala ng'ebawa abayimbi ab'enjawulo. Waliwo omukulu eyava mu Firebase emyaka 20 amanya bamukyaka mu Ignatius Kiwani Vision Group yava mu Firebase emyaka 2011 yavuddeyo n'akola interview. Okay, thank you very much. Have a good day.